Abakwatiddwa bava mu disitulikiti za njawulo okugumba Mityana. Okukwatibwa kiddiridde abatuuze okwekubira enduulu mu b'obuyinza ku bantu be batamanyi abaasenga ku kyalo. Ne bagamba sibamanyi. Ne bwe nkusanga bakukubira wano emiggo, nje nakusiba busibi kuba gw'ota buddi, sikumanyi. Kigambibwa nti bano babadde basula mu kirombe kyokka ng'obudde bwe buziba bateega abantu mu kkubo. Mu biseera bya Krismaasi abasajja bano baagenda ne bakwata abakazi kirindi. Webamala bakozesa ne babafumita n'ebiti mu ki? Mubitundu byekyama. Poliisi bwetuuse mu kirombe ky'omusenyu esanze y'empu ze bazimbamu n'obuyumba muno mwe babadde basula era poliisi erese ebyokyezza. Omuntu omutuufu nga tayinga si mukozi wa bikolobero asobola okubeera mu bulamu obwo mwandaaki wansi. Gye buvuddeko poliisi yazingako ekyalo kye kimu okukwata ababbi wabula ekikwekweto kye kyaggweera ng'owa poliisi akubiddwa essasi ku kisambi.